Yes, fa additive yujimba aniti za kalde kano, mwasivyo mutia, mwena baje kumide kwa mwini mutia, nenda kusaba usubscribe atu nyigene kade. Wadogo kadama, aisa odalebi ya polisi limo kumunonya, ainabe ya kuze ku social media live, ilango na yote imespeya, kadama gole ngeza mkifuwa na nyiyoyo, polisi ya Saudi, ilimo kumoyiga egamadi, basu so kubanga polisa, abu gwenyufu ku social media. Hono sebo, ya kuze ya wikolide ku live ya chikeni chikeni. Bali mukumuyiga bali mukumuyiga ali Saudi bakadame na kuzino bagwenyu funyo busego bususe juke abasajja abasaudi bo bali na mateka gabwe irango no batase dokubanga bakula chi batanse dokubanga bamuyiga yate mu bunyanga akabidwa na avunanibwa Ifanyi ndo kubambi bise biseko na yakatambi kasi kabade katambula tambula nyoko mitimba gano omanyizi sora kwe sabi fana nyibi no ku YouTube oleso nga tetevi kiliza kati justi mbalaze kifana nyiche na yegu mula bono ya kama yete mispeya ni iji ya kempari yeyo kunguru haba tunabala gama kugonyi uge edha haba Saudi haba polisi ya Saudi kwa senzi do kubanga emunonya edha bali mkujiga chiyumba kuchiyumba bali mkutuwa kinga bala bijukila sasuiti ya bali abasajja yanja ulo kuye Uganda basa ukutuwa kinga unaona wa uori wensu ngatibani ngejiwa kisesi ngambu social media accounts izaba antu wavo akati nati mwenyango na akabidwa huyo gole ngele wa mchala mu kadama agenda kubacha ate ola wa mchala mkuru kuru nesebo ye jeke mpale gwe mula veo natura gama kugunyi akatambika ati ka trending nje nyo nakolwe gulo nika katika cha trending nga bende yabi kwede ku live ya chikeni ku live ya imagine ku live bakadama banangi bakadama basinga balita banabo kugamba okulaga nti bakadama bibasinga okola ebintu ebitategereka ebyobugwenyufu nenga ate oluusi manyi bagamba nti omuli amamba omu navumaganya ekika kati otugamba nti omuli amamba manyi abaganda baba n'engero zaabwe kati omuli amamba ab'omu navumaganya ekika mu kika ky'emmamba kye baali bategeeza nti omuntu ayinza okuba katugeze nga bakadama oyo kadama kati babanga yakoze ekikolwa ekyo era abasinga bakola kibagamba bakadama banayi beyambulira kusira ivu bikibiki twatugende yebujja bana basajja abalabu bagenda bana tukisira bakola ki bagambe bana Uganda temuddamu kujja mwanga gaffe nga bwe bakola banayigiria nonko ada banayigiria bakyaliyo naye tebakya agenda yo nnyo nga byali mu kusooka kubaba Nigeria bakulanga emisango mingi batundira ye njaga badiringira bintu bya kutunda njaga bagamba mwe nokubada makumi atu gaina nitukoyo kubasiba kubaga bana basajja basibanga ba Nigeria abakomera gabagasinga ba Nigeria banji nyo bona bajude babembedde yo banega tebadiringira nnyo mu njaga Just bino bibakola akola bino bwe biti bino byobugwenyu fye binsokole tya basajja bano okudda mukula ki okubaga amati mutte kubate mujja mukujja manga gaffe bana banaye becha bali meso ko kyabete okubanga baba gobo okubanga kugaba okubate kake komo okubanga te bachagena nyoni wankubade bagenda yo njaga badilinga nyo bintu bye byenjaga jiga na basajja manga gabwe te badinga na bintu byanjaga wese ngati njaga etabula abantu enjaga yenu nabavubuka bagamba katubadeke komu elebi sebi singa ya bakuwa tango ditundida yu kabaka wedemu aba Nigeria banji abali makomera bagamba ni wankuwa da makomera tugaina manende ni haa tukoyi kubanga elebi sebi singa sibu yu munti baba jaku mkwata chivula abatu kisanga ya baba teka ke komu kubanga basa uro kwata abamu nisi wanante wakenda kupa kwata abajitambu sa chivula baba teka ke komu tebachi agenda nyo mwiru nga yivagi na uli mkuchi mkusoka. Kwanga pala banga, waduwe wajio kuwa itanga kunga tebachi tegede. Ni wangu wadiba soku wa trackinga, ni opukodi wabu hii ya buli unakurucha, opukuta ambuza mwe nankani evyo. Ewe vintu nte vye vila galagari evyo. Gwole ngela mchifuada nyo, gwole ngela yu mchualo yu. Bali mkumu yu ge Saudi. Abasajja polisi wagamba, tituagala fe kutono nila bantu wafe. Tituwaga, jukida. Bana basajja, bali munte kateke kwa nga baba ninge mitimba gale jisinga. Emikuto ya social media jisinga. Gabagamba, katujibani nge, nontujijeyo. TikTok, bali munte kateke kula chi, jibani nga,
okujikola jokujiwira mu gwanga elya Saudi uwondo kadama yibwa ati buyekoze kulaivu ya chikeni chikeni kulaivu ya chikeni chikeni nejukia social media zisinga kugamba ebintu bisinga biti babi blocking naye guno mukutu gwa TikTok ogubaba ebintu byagote bitegereka sabali kino kiyambuli de kulaivu lete waleche bakoze banga bafunyine time kugamba recording aka video nga bakola bakoza screen recorder ne bakatambuza ku social media Stay on YouTube platform iranga abayi batasiddoko bakola kibawandika ate kadama tiyalazi amananka nige kulaivu ya chikidi chikidi Uza chikeni chikeni umotegira mwina mwina. Enaku zina ina live zakula. Achazao bachara waka ni mama zonu. Yansu seko. Nange nabade mpita ita. Sita kuwela kula live ze. Nabade mpita ita ni mkwa katami. Ninga ji. Atika nakatambika ni mama. Umwana mwana angala. Umwana mwana ila gibi naka. Ni YouTube tebi kilizebio. Chivula mpala zi chifana ncha mtu yoyo. Vuyo kula nge chifana nchino nchinchi kwa tabulunji nyo. Ngempa itajije mkubanga YouTube webite vya gara yu. Itaka bako bako YouTube bandi bade baka bloki nzi na da. YouTube teko ataganda bintuwe vyo webitio. Stay on YouTube a platform ata subscribe ngo njige. Nekale bajita faali TV ujimbe baza. Nemba gamba anti mwabali nyo kubanga mwje kumidako. No kubanga mwje following. Apo tatisimba nazu. Ziwa zitambula atambula okweto la egwanga alia tu Uganda. Nenga basajja basaudi bali mu kumuyiga bagamba gwe tojja kutwonoonera abantu jukira ebiseera ebisinga oluusi ku social media okukubaako abaana abato tufuna YouTube yeyina amateeka agaayo mwetambulire wali bantu bakkiriza naye batakkiriza ku mitimbagano gyabwe toyinza kukola otu live stream n'okola ebintu ntu bwe bityo bagisaanyawo obusaanyi eyo bagisaanyawo akawunti yobo yina kugisiibula busiibuzi Mwese nga boba tikatika ebintu wali bakimanyi nti sebo kubaako abaana kubaako na batagala kulaba kazambi bwatyo kasasiro bwatyo kati olwo simanyi wajage era kubadde abasajja bano nga balina amateeka gaabwe bamanyira ebyokkola ebye Uganda bwe badda ku zaivu ne bawe mulangaki kati eno basussa ate bwe baali kumi kubanga mu Uganda badde sina n'omugwe nalinda yakola ki yambula live ku social media nayo abasinga balinda abawemulirako buwemulizi ale singa obeera oyogera mu luzungu nga mu byogerera YouTube yatayinza kukkiriza era ebiseesinga oluusi abatera okuwemula ku YouTube abakozesa Luganda tebasobola kulutegera naye kakati oluzungu biwemula olaba tebagisanyiwo akawunti yo ono kyeyakoze tekigenda kumutambulira kiriya kigenda kumuviiramu akabasa gemazima kyenyiza okubagamba kadama bali mu kumutrackinga bamuyiga left right center Stay on YouTube a platform subscribe nganyiga kadi bajita faadi TV kitegena kutambula malembe jali odo bakadaba bankuba kya basinga bagenda okukola ni bava ku mulamwa bana basajja tebagaba bintu bya bugwenyuvu kolo na gwangali yabwe onampulirira mbagambye ne bagamba tya banaijiria babatekako akastop nga basoso okubanga batambuza ebiragalagala mu gwangali yabwe maanga gaabwe agaba walabu mulaiki nga temu subscribe nge munyigene kale mubere bulungi sikira ngo ojje kumideko fa aditv kadama kawedde mu ddakake mwerako.